Endobeso. Kugenda mu mukaaga tifama. Ekintu eky'omuziki. Endobeso. Kyabazima matuufu ola kwasa mukazi alina abaana babiri siri mukadde nti nkaddiye kinnumira ddala nnyo siri feeja kuba siri munaku naye saagala njagala kumalawo kimanya kituufu alina abaana babiri oba alina omwana. Olinayo ku mwana? Ninayo se. Abaana bameka? Nina omwana omu ali bweru ne maama we. Yagala ne maama we. Okay, so kati yakuwasa mukyala gwe yakuwangala naye. Naye ate yakuwasa mukazi nga alina abaana. Kala omuno sali kisideko naye baŋŋambye alina abaana babiri. Bagambye bakwata oluga nti alina abaana babiri. Weebale nnyo. Kale gwe kyotayagala kuba na mukazi alina abaana babiri. Olw'omu sali simwagala era alina kyakkola. Ng'ogumye? Nga Mungu kyaleese. Ekituuza kuwasa mukazi alina abaana babiri. Waakiri omwana omu? Tenga n'omu. Nti yabadde etandikira omuntu we. Naye kati waba omu I can continue tubayo sina kyakkola. Kati omukyalo ono ali ludda wakadde kano? Saba zino ali Mukono Kabembe. Otera okubeerako naye? Ate okujjako ewuwo? Yavudde wange ogenda ewaabwe. Yavudde waka ekireza kadde kuzobeera naye? Badde tuza okujja wawaka. Emikolo gya ddijjo? Ekituufu ky'ensonga kiri bwe kiti. Kojja nze omukazi n'okumwanjula namwanjula. Wamala dde omwanjula? Naye nze kyesaagala. Sifaayo I don't care kuba sente nze ziteekamu. Sifaayo njala kumala kufuna mazima. Kati otegeera ddi nti alina omwana owokubiri ate? Kati bwe tuba ku mukolo ono omukyala yagendayo mukolako nga makeup musindiseyo amukoleko ku mukolo. Musindiseyo ku makya. Awuli abanyuma ye ono omuwala alina omukisa n'azaala abaana babiri bagenda kumwanjula alina enzaala bbiri. Tegeera kakati nze nkitegeera waza okuyitawo wiiki emu nkoze eki. Omaze okwanjula? Okwanjula n'empulira nga kimpisiza bubi nnyo. Kati nze kojja I don't care. Sente ze nateeka maidi kuba nze mba nfiiriddwa. Ekinuma nze kojja n'ekyanyitempa kufuna mazima. Emikolo gy'embaga giba girina kubeerawo ddi? Emikolo gy'embaga gyali girina kubeerawo mu mwaka guno ng'ogwokusatu. Mwezi gwokusatu? Kakati alinayo ku muganda we? Alina ku muganda era enamba gye nali nakuwa. Mpozi abeerawo sisita we? Abeera Kapeeka ku Semutoroodi. Era enamba esobola okugikuwa. Giko kalegesa nnyo manyi kasobola okutuusa. Kogerayogera nnyo ko we? Kalegesa nnyo kayogerayogera nnyo. Kawala kato? Ye mukulu we wakati yali mu nzaalo wakati baŋŋamye nattaano. Mpozi mukyala we yani amanya ge? Babiyita Asha. Kati ewaka basinga muyita linnya ki ewaabwe? Asha. Asha. Kati Asha yakulirawo ono? Yakulira Kiteyi wano. Amaka gaabwe ekitebe ge yakuliramu. Nyina yali azaalamu omwana. Fasiboni wa maama we. Kakati nyina baawukaana omusajja. Tumatungana n'akulira eno kuba engeri yali azaddeyo omwana. Kati ng'ayagala abeere n'ono n'akulira eno ekitebi era eri agenzeyo obukulu eno e Kabembe gye bamuzaala. Ekiriza tabadde nnyo nankiri ono tebawangadde nnyo bonna. Naye nga temukwano gwe nnyo kati maka gye yakulira eno waliyo omuntu yenna omuvubuka waayo oba ayakulako ne Asha ono gwenza okumpa erinnya lye? Kati bamuyita Ibu. Kati omusajja ono amaka alina abiri waba gali endejje ekibutika n'agali ekitebe ate gonna yagakuliramu. Mpayo erinnya limu ery'omusajja nga nakiri ono bwe mba ndyogedde terimukaanga nnyo era liwuliddeko mu matu ge. Mpayo erinnya lya Wahabu kuba Wahabu ye mukulu wa Asha maama we kati era nakiri aba amumanyi. Wahabu. Kale beera ku ssimu tovaako. Kale ssimu. Tovaako. Nakirya? Wangi? Gyebali? Kale we gyebali ko. Bigera bitya? Hano namanyi erinnya lyange. Ne Nakirya. Oli Kapeeka? Ali wano. Wahabu? Bigenda bitya? Nange tebigenda bubi. Omuntu erabira. Kubeerabira. Sajja yakutwala tompayadde tampanga ku nkoko yange. Enkoko ejjabwe tabugwako enkoko togiridde enkoko ejja. Otubuzaabuuza bw'otyo Asha yaleeta omusajja wano ng'oli awo mu kucakala otega butagazi. Naye nze nasooka teyakugamba. Yakugamba nti nze amahale nagalya ddala nange.
Sasa yagamba dasha mahara agange gagenda dda. Ate ngamba ize newe bujjo mbadde manyisa yona gajja buzini ntengalyeko naago. Mama agende nze nasoka. Oli otya? Omukali atya? Mpozi wazako. Wazako omwana wakivuva kivaako. Badde njagala kuza kuno mwasa naye akagerike njagala soko okusoka musoke ngaleetere mu butongo. Kati awo. Ngira gule kanzo twaba nti bujonya bazinzi ntema yo kunja kwambala emalayo. Udi utya mukwano. Mbadde wano kusomera ngamba kakubireko. Nange. Gwe. Mpoze mikolo gya Asha Jaddi ekisembayo. Bana sijja kulipa sijjira. Abafugamba gwa kumeka. Bana. Gwa kusatu gwa kuna. Gwa kuna. Kati mpozi kati abera ne bawe kati babira bonna. Babira bonna. Kati abana be bombi yagenda nabo oba yagenda ko n'omu. Sijja kulimba kuba kati nze. Nabo yise tuleka awo n'enongera. Kuba lutwali ku mukolo yaliwo na mwana wo omusiwe kiri. Owokubi yali uddawo yamuleka wo okubiri. Omwana bamutwala? Ekimbuzabuza kiri kino. Ono mbatidde. Ayina omwana omu bali babiri. Mbadde mmanyi omwoyo kana akawala ke yayina. Sina mulala gwe mmanyi. Wali omulala fasiboni. Wani yayogera awo yali ani yayogera. Nangamba annange. Nakiri yani Asha ino mukisa. Taina abana babiri konze mwanyina zono zikaina omwana omugwe yazaala. Ayina omu nati nange je yana mwakanya nnyo. Kati gwe twakitwale kunze mperekezeye. Alinyiza okuvaako gwe kyova akubidde gwe kwambadde wano nga bimbuzaabuza. Ayina omu kubanga nze gwe mmanyi sina omulala gwe mmanyi ate ebyo bebi. Ate kati nve kumperekeze ntagalire kwani. Webale nyate emperekeze dda. Awenza okugibuuka. Naye gwe njagala nkoko yo nja kulya enkoko yo gwe. Tofaayo ojja kugirya inshallah. Inshallah. Amin. Kale kankolekereze nkuleke. Umuko mugambe mutumidde mwagala nnyo. Kale munange. Kangene nsomesa abaana b'abandi. Kale munange. Kale bambi. Omukulu kato. Wanise. Kati ujuzi kibo yaga obusinga ku ekyo. Sina ujuzi bwenjagala. Onesha kyonyonya? Kyekyo ate okatusitiza bulungi nnyo. Kati awo ogumye? Omene yera n'omwana kale kati ngumire kubaka kyekyo. Wasawo nokiza olugamba kale yadayina omu kangende n'ekyo. Kati ngumire. Kati gumira ku ekyo ayina omwana omu muwala. Ngumire ku ekyo. Ate gwe ogogambye nti nakya bikimu yakiyiwa olude ayiwa wiyi layini ku layini. Tolema kayiyewo. Kayiyewo. Kayiyewo ate ngejo kagambye wahamba ate ngokugamba mulimo gwakola. Kwa information. Kankolekereze. Kale kati wangu dakulaba ddi kale. Omanyiwo embeera omanyiwo. Kale. Yakuje kinga kencha. Kale. Kale omukulu muwulidde yali agakuzuula ayakumanya omukyala gw'empasa alina omwana omu oba babiri. Tufunya ayiwawo layini ku layini. Abaana batundamu abayogera ennyo mu kisukka. Bannange ali ku layini. Wabale kuleza jingo. Yesebo. Kyakonye Jime eddoboozi ly'ekakatono akwagala nnyo. Yesebo. Omwami Kato kyabako. Agumeno kati nayo omwana naye agumeno kuba yali ku mutima. Ebigambo tabigenderako eby'abantu. Ebigambo by'abantu bisinga bayinza okutomeza. Wanji? Taata webalo tuweereza. Yesebo. Director Simu Kamambule Road of Plaza Road. Akitegedde webale muzuulira mazima. Agawulidde agume. Bana Mambule bakutumidde. Nkali sebo. Alo. Omugoye jingo. Yesebo. Kawe Fred nga ndi munongo. Bambi omwami okoze omulimu omukakkanyiza omutima. Akakkanye. Amina. Alo. Omusajja nze ndaba mutiitiza
kuna mululu abaana bayinza okugaanisa omukolo gw'okubaawo n'okubeera ne mukyalo y'abaana bangi tabaagala bannanga abaana abaagale ne bagenda okubaako omukisa ava kwafuna ebyayagala ekiti kiyinza kukulemesa jjingo naawe abaana abangi bagenda kulya mmere yeekanawo alo Kabaka yesebu jawo nga bulijjo basooka kwabula zikusooka ye beera na mama okota mugoma ekiringente mu mpigi ataliva kukinta buli kiwa muziki kino amina ensonga ezo nziwulidde bulungi naye maama kyala omwami kasita afunye ekituufu ate n'omukyala nsobedde ayogera nga kyalaani musajja wa Kabaka wangi taata taata nsubuga mu katale ku namba 61 kwali ow'obummonde nkale munnange kyozere yanzige ekiyitibwa ky'omuziki ekisinga This is Fama.